gamba neba ndikatonda wange antade epika kilosi waliwo chabala mugambe tuwane pika kilosi wondaba wanuondaba wanepika kilosi sinzenja galawo mokama ya galawo waliwo chabala waliwo chakularia gamba neba akunindu wanuondaba epika kilosi kwa gala kwa katonda katonda waliwo chabala waliwo chana teke waliwo chana teno kola katonda na gamba Musa bagambe baddeko sichaba uli na Buganda baddeko kani imagine katonda chabere denga ya kuita genda mumaso atina funa yoro naku na gamba nti kola tactical withdraw mu military bajita abajasa abaluwanyi bajita tactical withdraw de mabega omulabe obedeko kyomulowozesa omulabe alowoze omulabe akolatya alowoze either alowoze nti oduse oba alowoze nti kati ofuse uwe alowoze nti olemeredwa pika kiros katonda yajitegera obulungi nteka teka ya katonda katonda ajimanya okusinga katonda manchi abala katonda manchi akola katonda manchi akutwala kiri mu nteka teka ya katonda Bible egambye nti farao alirowoza nti eddungu libazingiziza farao alirowoza atya nyambode muna manye nti eddungu likoze litya nti eddungu likuzingiziza likusazeko farao n'ababa mukiririzamu farao n'ababa muwereza farao n'abalowoza nga bwalowoza mwana wange bakulaba ng'oli bwotyo balowoza mbu eddungu lyakuzingiza balowoza mbu waggwa era abamu bagamba tonaba ojja kuyiga oli boyfriend gwe wagamba nti sebo ndi mulokole nalokose toddamu nonyendako naye n'alyokagamba ojja kiraba kati ennaku ezo bwe yalaba ng'enviiri zikutuse ku mutwe wangi yakusindikira ne message nanga ndi ojja kiyiga wali werokosa lokosa ojja kiyiga uyu tomumalaako budde uyu mwana wa farao alowooza nga farao bwalowooza alowooza mbu eddungu likuzingiziza tamanyi nti katonda yakutandikako agenda kumaliriza ani awulira agambeko nti amina abeekika abawuliranga wayokya ebintu gamba nti abo abawuliranga wayokya ebintu nebwamalo byokya ng'omaze okulokoka n'ebintu ng'obyokeza newayita emyezi mukaaga omulimu ne gugwawo bali eri baserebureetinga bagamba yali yepankapanka kakiyige ebintu yayokya byaki ebintu byokeka ebintu byokyebwa kakati yali abyokya yali abyokyeraki kayige kani omugambo okwokya ebintu bo balowooza mbu wayokya ebintu kati wasiraana tebamanyaawo wooli nti bayitawo pika kilos bayitawo batya gamba neiba akulinanye nti bwobanga waliwo byolaba byotategera bulungi mu bulamu bwange mugambe mugende bwobanga waliwo byolaba byotategera bulungi mu bulamu bwange ekyalo ekyo ekyekyalo bakiyita pika kilos ani alina engaluga za Yesu ani awulyangambeko nti amina ekyalo bakiyita batya bwobanga okizudde nga ndabika salide kyamisana ate nga ndi mulokole nga nnyina Yesu teweewuunya nnyo ekyalo ekyo abo bayitawo pika kilos bwobanga enviiri zange zitandise okutiisa totya nnyo kyakiseera buseera kubanga akaakaalo bakayita pika kilos wali yawulira mugambe tibobango laba nduddewo okuzaala sokoleko okutya wendi awo address yawo ekyalo kyawo bayitawo pika kilos si wengendo okufiira wali temporary era ngende waddako ani awulira agamenti amina mugambe tibobango laba ndinga aluddewo okufumbirwa sokoleko okunjogera kenyo tonsasanya nyo mu social media ate sokoleke n'okutya totya mukama amanyiwaawo bayitawo pika kilosi sinze njagalawo mukama yayagalawo waliwo wantwala ani ayina engalo ezitali mpangise azikubire Yesu bayitawo batya sikyabawulira bayitawo batyawo
Mama nyabogari wano bwa lobula lobuli obunyuma kaneme kubusubwa nabo kambusomere dala buno bwa obunyuma nabuli rwembusomako ulira akasoka agambie ulira agama nti agambe ore 10 nnya kale 10 nnya olusoka mukama na mugamba Musa ngayogera nti bagamba bana ba Isiraeli badde enyuma basule mu maso gapika kilos wakati wa migu wakati wa migudoli wakati wa migudoli ate migudoli ne nyanja wakati wa migudoli ne nyanja kitegeza ki side eno waliyo migudoli side ndalo waliyo enyanja bwe baba sula bwe baba bera bwe baba bera waliwo view yawo nungi nyo view yawo eyo view nungi gamba nti view eyo nungi ku farao yamba farao okubala bangalina mudirise uwe abalengera alina mudirisa appetite nelinya nagabano mbalina bali wa mabega wa pika kilosi wanji bali ruda wa si chaba uli bali ruda bali pika kilosi wakati wa migudoli ne nyanja mumasoga bali zefoni migudoli bali zefoni pika kilos awogeza abantu abo ne nyanja wakati wa migudoli ne nyanja mabega wa belazofoni naye epika kilos gamba kulina nyenti awogeza aba social media abo mugambe neba kunenti awogeza aboluganda olugambo awo abalokola batalo ku kabulungi bwe bakolera olugamba awo kale bakuteeka ku WhatsApp ne bakuteeka ku WhatsApp nosula ko busizi nga banyumya kugwe weka kubanga oli pika kilos mabega wa migudoli wakati wa mezofoli ne nyanja kale banyumya nti omulaba emyaka bujimutwala omulaba bwagalemedde okufumbirwa omulaba bwatachaina mulimo omulaba bwagisebwati omulaba yamutabakako tebamanyi ekibogeza butamanya nti oli pika kilos engalo zani enzo zokuba za farao za Yesu mzee mbuza okuba engalo zani enzo ngambira naibo ya kuli nanyi nti singo tegera wendi tewali njogeddeko mungambire nti olunaku loli tegera wendi yao tewali mazena budde na kunjogerako kubanga ulira wendi ndiwo temporary wendi ndiwo lwa kigendirwa kya Katonda wendi Katonda yayagalawo wendi mukama yamancha yagalokola wendi Katonda yagala kuwandika byafayo Katonda yayagala okuwandika byafayo chiche epika kilos ani ayagala gamba Katonda bichebi mu Katonda byaina mu interesting andi pika kilo sawo agambye farao alimanya tinze mukama farao alikoladia farao alimanya tinze mukama akuwa mukisa mwala wange farao alimanya tinze mukama now listen the choice is yours okukiriza okuwa mukama opportunity mukama agulumizibwe obagwe okubika abiramu noyenjeboka newe mulugunya nda nwalo gambo banze zira wafala okanze ne wafala kunapinde bintu bino bino kapita pesenyu kuba katine fala wala bikawuya ja agenda kutu kwatira bwerere sikanzire wafala omune digumo mbere muduwe musaving kuba katinze bintu bino sicha bitegera biganye the choice is yours ogamantia kangome kanywere Katonda yampita mwesigwa nokukola ya alikola kangumikirize Katonda afune kitibwache kanindirire Katonda asobola okugulumizibwa ani awulira ngambe konti amina